I'm going to go to the house. Chibanda Namando Simuquano Guan. I got a good yako sent it. I can't get a kulaga feeling. Namando Simuquano Guan. I'm going to go to the business. Yakuitawan Mary, what are you, Kaji? No, Mugaza, itawan. Chirina business. Nezi to so kusala mwezi. Neno kutuwa lezo kulunda. Nezo kusala ukuliyako. Amaduga. Amaduga. Teba mpuri. Neno kuyi ingira kati. Ngabu chari. Mpita wano. Aloza yansinze zama gezinze nga musinza. Chiri ya, ah, so kilewa. Oh, running was so good, so kilewa. You know, no, Yamabala.
Emutia and the customer. Gabu gazing you. Single. You can send your command to move like Council King in the Nazi. Nina wanted to remove one of one. No letter blue than no tongue number. Nanga, Yanga went to the Ganga country. Sisakusuma blue dagazi. Into a good hanging noon day. Yagaraga, Gawaka, Tulavagani Banga dinner. Olunda. Ogana Kumpulia, a camera could never you out. One Jim Yoko. One of my Yoko watch it out. One Kuano, the one of my Yoko and one watch it out. Chichecho, namunkoko namwa. Chichecho, nkoko. Ani akulese wange. Namwandu bulijjo mala. Oyisewa. Oyisewa. Wa mulyango. Kasa milino yisewa. Mulyango namwandu. Bulijjo ali mubibocho. Aha. Namwandu. Ani aku. Afu soitawo. Ntodde ko butozi. Guno muzimu kwa kwade kwako zange. Nda. Ntodde ko butozi namwandu. Ani akwade kwako zange. Namwandu mbati ntwala ko nange kulunda nga mukwano gu. Waziguze okuvadde nkubuza nya kwa den koko. Nzenze wadde okuvadde. Olwa lero. Na race. Na mwandu. Echo tuchibale ati oguze bubbi. Aa ntwala ko butwazi siri mubbi. Olaga nkoko nyingi. Zawe nkoko yange kazimugwe. Zawe nkoko zange. Kasa amirira. Na ye na mwandu. Zawe nkoko yange tumbavu. Na mwandu nedda. Ani akukabye okubbe koko za. Ah sibye nkoko. Nze mbadde ntola ko butozi. Yimuko vire. Yimuka. Yekaisewa. Wana sana gane mugale wo lwachi maguda. Kaisewa kana. Nanda. Kaisewa yi. Sana kabye omubarenga mugade wo. Kula wongende. Nanda okule kuluma. Yekaisewa. Yebo mfazunga. Njagala chinene
nechiganye tezifudde jana lusoggo we wadde kasupu katono nenja kutwala abakazi bakuno balina omutima omubi nina mwandu ayina omutima omukyafu omuvundu gwennyini agagawala atyanga nze sinagagawala nze nina okusooka okugagawa n'alyokagawa n'asooka aleeta buluda n'azinkweka kati ngenda mmusomesa yataddewo bikutiya era loza siizirabe ekiro ngenda kalumba njola kumi nange ngende ngagawale nagenda naako tezifudde jjana lusogo nja kalunda muze nkalunzeemu Uganda. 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 Najikuno, nganabuli mujade chimuka kataku Okukujo mwana mumpise nungi Kachikujana bujaji nituba shura matomebu Enchine bakuba, mfone tubo jamurembe Wama Uganda nyewewa likutubu lila munangu Jewa kiche tuko mabo, yema